ebika bya kookolo byonna birina kye tuyita stage. Ndowooza mu Luganda twandikiyise emitendera, kati waliwo omutendera ogusooka stage 1, waliwo ogwokubiri stage 2 mu Luzungu, waliwo ogwokusatu stage 3, waliwo ogwokuna stage 4. Kati ekika kya kookolo y'omumagwa n'abaana wekizuula nga kikyali ku stage 1 mutendera ogusooka, n'okijanjaba mu ngeri entuufu. Ate bino mbyogera mpola mpola nti buli omu abiwulire, waliwo enjanjaba nga nkyamu, kubanga abasawo bangi abafereeyo abajja kugamba tukujanjabira wano. Ayirewe Diana, wano wano mu kliniki yange buli lunaku mbalaba, ajja n'agamba omusawo waffe yangambye nti mukeberi kansa, bw'omuzuula empapulo bimpe nzireyo bajja kunzijanjaba. Nimbagamba munange mu Uganda eno eddwaliro lya gavumenti erijanjaba kookolo limu, Uganda Cancer Institute. Tulina amatabi, ettabi e Mbarara, twakatandika ettabi e Arua Regional Referral Hospital, tuzimba ettabi Guru. Kati wetwogerera, tufunye n'ekifo ky'okuzimba ettabi Mbale. Twanzimbako n'ettabi Community Cancer Center Kigandaalo Mayuge. Kati eddwaliro lyonna erya gavumenti omusawo lyakugamba nti yajja kujanjaba kansa, eryo liri ludda wa? Okitegeera? Kati nyagala njogerere kino abasawo banange abali ku lower level health care facilities oba amadaala ga wansi mu bujanjabi bwaffe, nti bwe tubanga tujanjaba kookolo y'omumagwa n'abaana waliwo okulongoosa. Kati abasawo bangi basobola okulongoosa, naye bw'aba ng'ali kookolo endongoosa gy'omulongoosamu si y'emu gy'olongoosa biri ebizimba bye tuyise uterine fibroids ebitali kookolo. Endongoosa ya njawulo. Kati n'ekirala nti si nti buli omu tuyinza kumujanjabira wano, tekisoboka. Ensonga lwaki tugezaako okufuna amatabi agasobola okulabika nti eyo nayo tujanjabirayo, oba tusomesa abasawo bannaffe basobole okujanjaba kookolo eyo nga bagijanjaba mu njanjaba entuufu. Ate nyagala kutegeeza Diana naawe mukwano gwange otegere nti bwe tubanga tujanjaba kookolo oba kukuba empiso erya chemotherapy oba radiotherapy oba surgery, tuba tulina kukola investigations oba okunoonyereza kwe tuyita staging investigations. Eno emitendera kookolo gyeyitamu ng'ekula gye ngambye, omutendera ogusooka, ogwokubiri, ogwokusatu, ogwokuna, si nti olaba ekizimba mubeere n'ogamba guno omutendera gwokusatu, nedda oba olina okukuba ekifaananyi ky'ekifuba, oluusi oyetaaga n'okukola CT scan, oluusi oyetaaga n'okukola kye tuyita bone scan, kye tuyita radionuclear bone scan, olabire ddala nti ono kansa atuuse mu magumba, ono kansa atuuse mu mawugwe, ono kansa atuuse mu bwongo, ono kansa atuuse mu kibumba. Ebyo toyinza kulaba n'amaaso, kukebera n'engalo zo n'obizuula. Kubanga bw'omala okuzuula nti kookolo ono atuuse mu mawugwe, kiba kitegeeza ne bw'olongoosa ebbeere, kookolo oli yagenda mu mawugwe yajja kutambula mu maaso, kubanga ogusala ebbeere kizimba n'okijjako n'obaziirawo ebba ne liwona. Naye kiri eki kookolo ne yagenda mu mawugwe ajja kubanga atambula. Kati omulwadde ayinza kuwonebwa buli kimu ne kitereera emyaka esatu najja ng'akolola awandula omusaayi. Ekitegeera? Kati ebyo bye tulabira wano. Ate n'ekirala oyinza kulongoosa ebbeere nga tukoze eno staging. Kati omulwadde bw'atuuka wano oba omaze okugyayo sanja bavumuka wa buli kimu kimu, kati ffe tujja kuba nga tetusobola okukola kye tuyita staging entuufu, kubanga tuba twetaaga bw'oggyako kino ky'olongoseza ku ebbeere n'okitwala eri kati pathologist ye aripootinge nti kye tuyita surgical margins, bw'osala ebbeere w'oyisa surgical bread oba kamba akasala, kati ye pathologist ajja kugenda nga sampolinga alabe nti akambe we kayise
tewabaddeko kansa. Kitegeeza nti kansa omumazeewo. Atulage n'eziri nsanjala ezivudde mu kwawa ya sayidi y'ebbeere eryo, tuzonna temubadde mu kansa. Awo tutegeere nti kansa bwe bamulongoosa, wano bwe balongoosa yagwawo. Kubanga bw'aba ng'asigaddewo, kiba kitegeeza nti twetaaga kukozesa radiotherapy kuta obutafaali obwa kansa obwasigalaawo. Ntegedde? Kati awo we mbadde njagala ombuuzizza emikisa y'okuwona eri ku level ki. Njagala kuddayo nkiddemu. Kati bebanga eri stage one, emikisa eri almost 10 ku 10. Kubanga bw'olongoosa n'abaana, kansa gwayo. Naye nga bwe nkugambye, bw'obanga oli ewaffe ntungamu Itwejo Hospital, tuyinza kukakasa nti eno stage one. Kubanga kuno okunoonyereza kwe weetaaga okutegeera tugisesi okutegeera stage omutendera obusobozi mu ddwaliro eryo tebuliimu. Okitegeera ensonga lwaki kiba kirungi ono omulwadde n'omukola ki tukuyita okubudaabuda n'omuyinkalejinga n'atuuka katugambe Mbarara Regional Referral Hospital we basobola okukola bino ne bagamba onali stage one tumujanjaba bwe tuti. Kati ku stage y'okubiri survival eyinza kuba nga 70% nga 70%. Stage y'okubiri bwe tugamba cancer survival, ebiseera ebisinga tugamba survival after 5 years. Bw'omala okujanjaba omulwadde wa cancer n'abaawo okumala emyaka 5, tugamba ono omulwadde kansa yamuwonye. Okitegeera? Naye bwe tuba nga tugamba technically mu lulimi olwaffe olw'abasawo, bwe mala okuzuula mu kansa olwaleero ne bw'oba nga tonaba kutandika obujanjabi enkya, tugamba you have survived the cancer for one day. Kubanga ekyo kizama amaanyi buli omu alwanyisa kansa okutegeera kansa ne bw'oba ng'ali ku stage 4 oyinza kusurvivinga kumala omwaka. Asobole okumanya nti ne bw'oba ng'olina kansa oyinza kugira by'okola. At least otereeze famire yo. Okitegeera? Bw'oba ng'olina by'oba nga tewamaliriza ng'omanyi kati kirabika kansa ali mu stage 4 nyinza kufa. Naye ofune essuubi omanyi nti nyinza n'okubaawo omwaka gumu ntereeza ebintu byange. Oyinza obutatandika pulojekiti empya naye pulojekiti ewatandika dda n'ozimaliriza. Bannayuganda baleme kukola resistance nnyo ku bintu bya vaccine, kuba vaccine kaakati is the way to go for prevention, okusingira ddala ebintu bino eby'okutaakiriza endwadde ezandirumya abantu abangi. So ndowooza nti bw'oba tokirinaako evidence ekigaana, tokigaana nga tonnakitegeera. So tetugema abaana abawala, tetubawa family planning, tubagemye mumwagwa n'abaana. Obulamu buno olina bumu era bw'obukozesa obulungi okola amakulu mangi mu ggwe ne mu nsi gy'oba obaddemu. Olundi tujja kudda tukubuulire ku bika bya kookolo omulala era n'engeri gy'osobola okumwetangira.